Siamwange na ile nani ya yulu ule nai. Ya. Kanaisha. Maybe machine piece, yes, maybe more. Maybe, no more. No more, normal. Yes, no, normal. Auntie Sandina enjoy all of you. But never came Lupango. Please, yes. Itafunga mulango. Zanate gwe mukwano gwaffe atugobera eranga nkujukiza nti subscribe ate tuwire ebiro kunyiga akadde osobola okufuna notifications updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ekibinja ekya Alliance Fleuve Congo AFC nga mulimu ekibinja ky'abayekera aba M23 bavuddeyo ne bafulumya amawulire n'ebifaananyi ebiraga drone ekika kya CH4 nga drone eno ya Yamagye aga DRC era kigambibwa nti bagiwanuddeyo mu bbanga. Mu kulangirira kwe bakoze abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti ekibinja ekyabajasi nga mulimu Fardc, FDRL, Wazalendo n'amagye aga SADC bakyaba wangula ne bagamba nti ku mulundi guno bayina bakakasa nti M23 atezanyirwako. Kakati abavudde ne bapostinga ku mukutu gwabwe ne bagamba nti olunaku olwaleero M23 ekakasiza buli omu nti tewali kyakulwanyisa kyonna kyonna kye banaaleeta ekinaaba wangula. Abavubuka bana ba M23 bavuddeyo ne bagamba nti abavubuka abato n'abakyala abato balwana misana na kiro okulaba nti beenunula, okulaba nti baleeta emirembe ku byalo byabwe. Si nga gavumenti erigenda maaso n'okuba ng'ate yagaana okkiriza okuteesa n'abayeekera okuleeta emirembe n'okuyimiriza entalo, wabula yo yalondawo okulwanagana era n'egenda maaso n'okuba nga ereeta abajasi okuva mu SADC okulwanyisa abayeekera ba M23. Kakati abayeekera bana ba M23 bavuddeyo ne bagamba nti gavumenti singa sente zesaasaanya okugula drones n'ebyokulwanyisa yandibadde ezisaasaanya okuzimba enguudo, okuzimba amalwaliro mu DRC n'ebintu ebirala bingi ebiyamba bannansi mu Democratic Republic of Congo, ekifo ky'okuspendinga millions of dollars nga bagula drones nga zakulwanyisa Lion of Salambwe. Ekibinja ekyamagye ag'eggwanga erya DRC, amagye agamanyiddwa nga Fardc, FDRL, Mercenaries, Militia, Burundi National Defense Forces, SADC Forces, bano bona beegatta amaanyi okubanga balwanyisa abayeekera aba M23. Kakati abayeekera bana ba M23 nga bali wansi w'ekibinja ekimanyiddwa nga AFC bavuddeyo ne bagamba nti bo beetegefu okubanga bakola buli kyonna ekisoboka mu buli ngeri yonna okulaba nti bakuuma abantu baabwe abali mu Eastern Democratic Republic of Congo n'okubanga bayimiriza gavumenti ya President Felix Antoine Tshisekedi ne bagamba nti aluta continue. Kati abayeekera aba M23 bakyagenda maaso n'okubanga balwanagana mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era bongedde okubanga batabukira abajasi ab'eggwanga erya DRC nga muno mulimu abajasi abakozesa ennyonyi eza MONUSCO oluvannyuma lw'okuba nti amagye aga amaje aga UN mu DRC President Felix Tshisekedi yagagoba ennyonyi za amaje gano abajasi aba FARDC bagenda maaso n'okubanga bazikozesa mu kulwanyisa abayeekera aba M23 naye amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti ennyonyi zino tezirina ba driver abazivuga
kakati abajasi aba FARDC bagenda masono kubanga bazikozesa okubanga bakola ennumbe zenja olwo kuba yekera aba M23 kakati abayekera bana aba M23 abongedde okulemerako ne bagamba nti bajja kusigala nga balwanirira abantu baabwe bajja kusigala nga bakuuma abantu baabwe awamu n'ebintu byabwe omuli ente n'ebirala tujukira bulungi tomwako guwedde aba yekera bana aba M23 awamu na opposition baforming ekibinja mu gwanga erya Kenya we basisinkanira era kigambibwa nti ekibinja kino kyavaayo nga kyewera okujjako government ya President Felix Tshisekedi bano bagamba nti bajja kuwamba government ya Felix Tshisekedi tebajja kumukiriza kubanga asigala mu ntebe ngafuga egwanga lino President Felix Tshisekedi mu kulayira kwe yavuddeyo n'asuubiza bannansi si nagamba nti wakukomye entalo ezigenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo President Felix Tshisekedi yavuddeyo nagamba nti ensobi nyingi ze yakola ku kisanja ekiwedde nasuubiza bannansi nagamba nti ku mulundi guno ajja kola ekyenjawulo ajja kutereezaamu mu nsobi ezo ze yakola nga yakatandika ofuga eggwanga lino erya DRC nagamba nti ensobi zino abaabasooka abakulembeze abaasooka mu DRC baazikola kyokka ate bo we bajja okufuga eggwanga lino erya DRC ne bagendera ku nsobi ziri ate nga baali bateekeddwa okuzitereeza President Felix Tshisekedi yasuubiza ku lunaku lwe olw'okulayira nti ajja kutereeza ensobi n'ezo zaakolebwa abaabasookawo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.